You come to the center. Ye yawuta supu w'abannansi mu katale. Yali enkoko embisi bwayita mu kamooli. Kasile kabusindise binne bali wali elwa. Zungulu. Yo besija nayingira. Uya nayingira. Vakubala nayingira. Niyo besije tayawula kuzina na kwenyenya. Naffe tuyingira omuziki tugusala endonge sabbalala tetwagala manya ab'ebyobufuzi bwe basimba amakanda nga n'abagala omuziki batuuka basooka kunnyikira ndongo olwo ne balyoka bawulira ebyogerwa. Bannabyabufuzi ku luuyi oluvuganya oluli mu buyinza olusaakiriza n'oluswamye mwenna tubatumidde mwebale kwongera birungo mu mirimu gyammwe. Abakadde batuuse n'okuvaayo bajje ku nguudo luno terube luto mukayire nga musangayire Nigama mbwafiire bakuba n'empungu. Afiire tuva kumulaba buti ng'ali bukalamu. Nigama mbwafiire. Mukayire titujja kukusobola tuviire. Otandise na kubika abantu balamu. That is not your nankani responsibility. I'm a person with 3 what? Responsibilities. Yes, sir. 1, I'm a citizen. I'm born here. Oh, yes, sir. 2, I'm a civil servant. Oh, yes. 3, I'm a potential politician like anybody. There is a man here ali mu kukulingiza ng'oyogera. He went to the District Service Commission when this man who is peeping here tugireyo ku kalipoti ke baakoze ku bana ababadde babba ssente z'embaale. Ye lwaki tebaagiteesaako? But let this report be discussed. Bw'andihe tina bw'eso likuloma. Lipooti kijoyogerako. Tulumbe kaawa abinnyonnyole. Obubbi ku disitulikiti y'Embaale bususse. Naye tebaakukwate. Weewoze ssente nnyingi okuzikozesa emirimu gya disitulikiti. Now, do you expect me as smart as this to be arrested on the route, on the way that have people's deaths? Va mu ebyo naawe tulumbe kaawo. I'm not under obligation to answer anything now. Okay. Just leave this place. Oyo muleke atandise okwogeza ebirimi tulumbe akola ku bya contract. My friend, for how long have you what? To justify you to drive that very big vehicle? Gwe ssebo mbuulira lwaki ovuga emmotoka ey'agapiira aganene ng'ate omusaala gwo gwa mitwalo 2 omwezi. No, Nick. Ani oyo ayogeranga nange njogera njokulya omuntu eŋŋuumi. Jangu wano. Okana enguumi we. Abalya ssente za gavumenti we bituuse baakusitukiramu. Oyita ab'amawulire ne weefuula agudde eddalu buli omu n'omulangira bw'omala n'osaba kkooti eyimirize emirimu gya disitulikiti gyonna. But tomorrow I'm going to court and get an injection. Abantu tebakyalina ssuubi mu bintu bya gavumenti ebimu. Ku disitulikiti abakulu babeera mu nkaayana, ennaku zino amasannyalaze gavaako, abatuuze bakubira poliisi yeesinga okubeera bize kati. Mukama Katonda omutuukirivu weebale. Naffe ab'omunkere tufunye ku transformer maama. Mukama Katonda onkoze eki kino onkoze eki. Muno mu ggwanga abantu mu basanyukira transformer ne bakuba n'enduulu ne bazina owattadde oba weesuneko. Afande mukoze omulimu bannange. Babafuule bamaneja ba umeme. Tubagulidde ne ku bugaati mweriire. Ensi eno munyagwa ebintu obiraba naawe. Mwe muli mu by'obufuzi. Nankulu w'ekibuga abadde ku leediyo n'agamba mbu oli wamputtu kye bakumidde n'emmotoka y'obwa mmeeya. Ayogedde ku leediyo n'akakozi mmeeya w'e Kawempe y'ani amannya ge? Mutuufu okubuuza. Oyo y'ani oyo? Oyo yeetaaga kusiba. Lwaki tebakusiba? Uli akulira ekibuga ssebo. Tawunikira akagwani agamba nti mmeeya yeetaaga kusiba. Tawunikira akamusisi Jennifer.
eddala Semakula ate gogamba nno si town clerk ye executive director mwe mumanyiira omukyalo oyo ate bwe muvaawo ne mugamba nti abamanyiira avumuna manyiiro oli amanyiiro ono oba akumanyira kati fuluma nno wano olabe Muli bazibu nnyo. otyo munyagwa obwedda gwo gwe tulinze wano ekirungi ku kwogera ebikankana kwe kubanga olina abakuwolereza bwe giwunya. He's a mayor of Kawempe Division. Okay. I'm the road mayor here. Bannange temukwata musajja ajja kuswala mpola mpola bakulu. My office. I have no problem. Come over. Babadde bakutwala nno oyise ku lugwanyu. Sikangibwa. Ngo badde weekukuma emabega wa Lukwago. Jennifer yadde akozesa mukulu Lukambuzi alina omuyaye wali bamuyita Lukambuzi gwe yadde akozesa just embarrassment. Lukambuzi enkyajja kuteega Kalwere nga road mayor taliiyo. Onoowulira? Tize munyagwa mu by'obufuzi gye najja Amazeeko nga katogo nabaga ndi malirivu nga katogo kasiriira bwe katokota. Byonna bya zunguluru.